is what the majority. Togeri lange bagoli omkwano gwe bikoko juri lindiridwa okukolebwa mu nnongoserezo ng'omukulembeze gwanga bwe yasaba parliament ekole obasecho ababaka okusigalanga basibidde basokera olwalero omutandisi w'ekibiina kibwannakyewa kirayifu changes charity organization Uganda Kanyike Lutwama Christopher awadde abazadde amagezi okubeera abegendereza ku baana baabwe abagenda okuwummula kuba basiyazi kati babalindiridde okubonoona. Tugenda mu biseera bya kuwummula era abaana batandise okuwummula, abazadde tukuuma abaana, abazadde tukuuma abaana. Olw'embeera kati gye tulimu mu ggwanga si ya mulembe bulungi, tuli mu budde obulwanyisa ekisiyaga. Nze kennyini ekirwanyisiza ddala era nkivumirira emirundi 10. Onaga nti abazadde basaanye okutambuliza amaaso ku baana baabwe okusobola okubafunamu ekiramu. Ntu abazadde tufeeyo nnyo kuba ekyo kyonna kigenda na kwegomba. Omwana okwegomba omwana oli ayina essimu alya bulungi bamutwala out nti abazadde n'ekirala tufuna obudde bw'abaana baffe. Tukola naye tufuna obudde bw'abaana. Abaana bagenda kutwonoonekako nnyo, oyingira kiro, ofuluma kiro. Salongo Kirembeka Patrick abazadde abalabudde ku masomero ge batwalamu abaana naddala ago agakulembeza enkola ey'okugaba obuyambi. Mugezeeko nnyo okubatwala mu masomero ago agataliimu mbeera ya buyambi olw'ensonga nti bagenda ne bakusikiriza okuyamba kumbe nga bo balina ekyabwe kye bakola ki kye bayisaawo. Olw'ensonga tuzze tubiwulira nti ebisiyaga ebyo ebitambulira nnyo mu masomero agalimu okuyambibwa. Ate ye omulangira mulondo Temisewo agamba nti abazadde okufissaawo abaana babwe akadde ne boogerako nabo kya muwendo nnyo. Nsaba okubira abazadde bannange mutandika okwogera n'abaana bammwe nange njogera n'abalangira n'abambejja nti ebisiyaga bibi. Bwe munaakoze ebisiyaga mujja kwonooneka ebyenda by'emabega. Bwe munaakoze ebisiyaga temujja kuzaala, temujja kufuna baana balala. Omulangira asibye Pulezidenti Museveni obutawuliza masimu agamukubirwa nga gava mu bazungu kuba ebisiyaga byandisuula eggwanga lino mu ntata. Ekirala n'enkubire gavumenti ya Uganda ne Pulezidenti Museveni taata wafe badde muzadde mulungi. Nkuyigayiridde obusimusimu bwofuna okuva ebweru w'eggwanga tobutunuulira tunuulira Katonda bakutadde ku ntebe. Ono ategeeza nti bo nga balokole bali mabega wa Ssaabalabirizi Dr. Samuel Kazimba Mugalu mu kulwanyisa omuze gw'ebisiyaga. Njagala okugumya nti ffe tuli mabegawo, tuli mabegawo, tukkiriza mu kyoyogera era tujja kubaakinga abatono si bonna nti bajja kubaakinga naye ekikulu Katonda agenda kubaakinga. Kati bano baagala ni palamenti yangu irizeeko okusalawo ku bbago eryazziddwayo.